Mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Uganda Lifestyle amannya nze sigaba mu lushido. Byonna gy'osinzira okubeera ng'ogoberera okola ky'amaanyi nnyo nnyini ddala. Tubeera kubeera nga tuyita amuzimu ku mboozi zigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Ezimu ozitegeddeko ate endala tonna kuba kubeera nga ozitegeera. Kale akatandikireko mu bitundu bye ye Kakira. Enonono waliyo omusirikale yagenze mu maaso n'okubeera nga asobya ku musibe. Omusirikale ono ye Salim Mugoya ng'akola awo ku police station eya Namaganga. Yagenze mu maaso n'okubeera nga asobya munnange ku musibe omukyala. Omusibe ono omukyala yabadde asibiddwa ku ludda olw'abakyala naye yasobola okukozesa akakisa okuva ng'ennaku z'omwezi musanvu February okutuuka nga 8 ono ekiro kyonna yakimalangako ng'asobya ku mukyala ono. Mukyala ono yali yasibwa oluvannyuma lw'okusuulira bbaawe omwana. Yamusuulira omwana wa myaka 2 era omusajja n'agenda maaso n'okubeera nga muloopa ku poliisi. Agamba omukyala ansuulidde omwana simanyi kiki kyakkola, sirina amabeere muyonsa kati naakola ntya. Mukyala baamukwata ng'ennaku z'omwezi 4 February bwe batyo kwe kubimubuuza. Oluvannyuma lw'okukkaanya baasobola okubeera nga bamuyimbula era ne badda ewaka emijja agendera ddala maaso n'okubeera ng'ategeeza omwami we nti munnange mu kkomera gye bansibira omusirikale Salim Mugoya yali ansobyako oba yansobyako. Mu mbeera bw'etyo baasobola okubeera nga bategeeza poliisi y'ekira poliisi ye Kakira n'egenda ddala maaso n'okubeera nga emutwala mu ddwaliro erya Busadde RF Center 4 era ne bamuwekebejja ne bakikakasiza ddala nti omusirikale waabwe alina okuba nga yakola ekikola eky'obutaba na nsonyi oba ekyabakagwa ensonyi. Omwogezi wa poliisi mu bitundu bye yamanyikiddwa nga James ono yagenda mu maaso n'okuba nga ategeeza nti bagenda kubeera nga bakwata omusirikale waabwe Salim Mugoya newakubadde nti mu kiseera kino eno aliira ku nsiko olw'okugezaako okunona ekifaananyi kya poliisi. Nga tugenzeeko era mu disitulikiti ye Jinja tukyali mu Busoga, mu mbeera bw'etyo Taata Paul Mwanje ono yabadde agenda maaso n'okubeera nga asobya ku mwana we ow'emyaka 14 emirundi ogutali gumu egitali ebiri egitali esatu. Okumanya ng'ono muyaye yeeyagadde n'akamala abadde nga amutwala mu loogi n'eno mu loogi gy'abadde nga amutwala bw'atyo yageze maaso n'okubeera nga agamba lwaki mbeera nga buli kaseera nsasula akasente nga nina n'ewaka n'amuzza n'ewaka era n'atandika okubeera nga akimutuusako. Bino byonna byonna byabadde mu zooni ey'e Katende Bugembe abamanyi Jinja n'ozo ekitundu ekyo mukimanyi. Kibi nnyo kibi ddala okubanga Taata yabadde agenda maaso n'okubanga atunuza omwana we mu mbuga ya sitaani. Malayo omulala mu bitundu byeyo Ssembabule eyo disitulikiti namba ononono amanyikiddwa nga Mastuula n'abasirye ono yasangiddwa ngattiddwa munnange n'akasawo ke ne babeera nga byonna byonna ebyakabaddemu baabitutte n'abasirye abadde yeeryako ng'atunda mubiri gwe okusobola okulaba nga yeebeezaawo. Mu mbeera bw'etyo omwami andowezi yageze maaso n'okubeera nga amugula ku luno yasobodde okubeera nga amutta. Tetumanyi kiki yabadde amukoze, tetumanyi kigendererwa kye, neyo poliisi ekyagendera ddala mu maaso n'okubeera nga enoonya omutemu eyakoze ekikolwa ekifaananako w'ekityo. Kale byebyo nze sigaba mu lushidi.